abasawo bakola ekisoboka kyonna okulaba ba Ashraf obulamu bwe babutaasa. Bwe mbadde ntuuka wano anyingira mu intensive care, nyinza okulaba omuntu gwe bapikapika omutima, nyinza okulaba nga ye Frank. Frank bamutomedde tebamumenya amagumba ga jozi n'amagumba g'omubulago, bamuyita ne ku kifuba na bleeding nnyo. Omusaayi ne gwenda ne mawu gwe, musawo babadde bakyamupika era kati mbadde naye naye kyanaku bategeeza nti Frank afudde. Baganda bange saba mumpulirize, saba mumpulirize bannange. Abalabe b'eggwanga, abalabe baffe, kino kye baagala okulaba, baagala kulaba nga tuli broken. Mumpulira kye ŋŋamba, baagala kulaba nga tuli broken, baagala kulaba nga tuweddemu amaanyi. Mwena mmanyi tewali musango gwe tukola, mwena mmanyi nti bintu bye tukola biri mateeka, mwena mmanyi nti be bamenyi b'amateeka. Emmotoka ey'amagye etomedde Frank, neddamu ne mutomera omulundi ogw'okubiri, bakigenderedde. Banaffe ku bangi be baze batemula nga baagala tumalamu amaanyi. Nze nga kibagamba tekanuka gurupu akatono kemulaba emiliyoni 45 esuubi balirina muffe, esuubi balirina muffe. Tebigenda kuba byangu, bigenda kubamu amaziga, bigenda kubamu obulumi, bigenda kubamu amakomera. Ne temugwamu maanyi baganda bange, temugwamu ki? Temugwamu maanyi. Kyanaku nti muganda waffe Frank bamuse, bamutidde awo Kyengera. Round about nga tumaze okutuuka, abasirikale basibye ekkubo nga bafuba okulaba nti oboolyawo Ashraf tumutuusa late. Kyanaku nnyo, muganda waffe afudde. Njagala obbasaba, njagala obbasaba, manyi kiwaluma, manyi ffenna kitutta munda. Mubeere bagumu, ne bw'oba toli mugumu, waakiri pretende nga nti oli mugumu, ojja kwekanga ng'ogumye. Kati okuguma kyekisigaza kyokka, kyokka, kyokka. Bwe tutagwamu maanyi, olunaku lujja kukya twenyumirize mu bye tukola, kubanga si bikyamu baganda bange, tetuli bakyamu. Kyanaku naye mbadde nnyina okuba amawulire ago agendaku. Babi abadde annemesa okujja okwogera nammwe, ngalowooza nti nnyina engeri gye nnyinza obatuusaako amawulire ago ey'enjawulo, naye nga nnyina babulira mazima, kubanga bino bye tuli bya ddala. Kansabe ffenna Mukama atugumye. Ngenda kuddayo munda nkibere mu intensive care koloinge Ashraf. Tenjaga obbazaamu amaanyi nti Ashraf tulina essuubi, tajja kutereera. Kyanaku nnyo, kyanaku nnyo. Omwana w'abandi oyo munsaasire nze baganda bange, simanyi mwenyinza kunnyonnyola bazadde b'abaana abo, simanyi nammwe bwenyinza bannyonnyola. Naye kyenyinza okugamba okubabulira amazima.